Government ya Uganda ngeita mchitongole chivunanyizwa kubibale cha Uganda National Bureau of Statistics ya kugula kompyuta ezomu ngaleziri wakati w'emitwalo 12 ne 15 okwangu yake nteka teke yoku bala abantu esubiru okutandikibwako mu mwezi ogw'omunaana omwaka ogujja 2023. Buli luvanyuma lw'emyaka 10 gavumenti ya Uganda ebala abantu n'ekigendererwa eky'okuteekerateekera ensi eno ng'okubala okwasembayo kwalaga nti Uganda erina abantu obukadde 36 kyokka lutuukidde olwaleero nga kiteeberezebwa nti Uganda erina abantu obukadde 46. James Kiza akulira ebya tekinologiya mu kitongole ky'ebyebibala ekya Ubosi agamba nti okozesa tekinologiya ku mulundi guno kyakwanguya emirimu gyabwe. Godfrey Nabonga akolanga ssenkulu w'ekitongole ekya Ubosi agamba nti batandise okuteekateeka obukiiko obugenda okukola omulimu guno. Onapo tunalutuusa olw'okutongoza okutandika okukola abantu tujja babuira ebisinga naye kati tutandise okuba nituteekateeka obukiiko okufira ddala wano waguru gye tuli okutuukira ddala obukiiko obugenda okulira ku district ne wansi okuba nitwetaba mu kukola abantu. Buli muntu yenna ajja kubaako kyakola bamunamawulire n'oba muntu wa bulijjo. Abatuuze ku byalo eby'enjawulo mu ggombola y'Empenja mu disitulikiti ey'Eggomba na buli kati bakyakungiriza enkuba Namutiko eyeetobeseemu n'omuzira eyatonnya akawungeezi k'olunaku olw'eggulo n'esaanyaawo ebirime byabwe era abatuuze abamu batuuse n'okuzirika olw'omutawaana ogwagudde mu kitundu. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Entuumu z'omuzira zisuze zikwatiridde mu byalo by'omuluka gw'eggola Mpenja naddala ekyalo Luwangala, Jumbi, Gatako ne Kitojjo ng'omuzira tegulese emmere yeesimbye mu bbanga yonna eweddewo. Ebirime ebisinze okusaanyizibwawo omuzira mubaddemu ennyaanya, lumonde, green pepper, ebitooke, muwogo, ebijanjalo ne kasooli. Era abamu ku batuuze abakoseddwa bazirise olw'okufiirizibwa kwe bafunye nga n'abamu ssente ze baateeka mu nnimiro baazeewola bwewozi. Omukiise w'omuluka gw'eggulula ku lukiiko lw'eggombala y'Empenja Ggomba Nambirige Aisha agambye nti ekibatuuseeko babadde tebakirabangako. Nti enkuba embi tubadde tumanyi yaggwayo naye kino twolekedde enjala nzo. Omuzira guno nigwe omulundi ogusoose nga gukubayo. Guno omulundi gulinga gwakusatu naye ate guno gususse ku gwa bulijjo kubanga gwonoonye ebirime by'abantu ate nga babadde baakatandika okuddawo ng'ekyeya kyabakosa mmere ya kugula abantu baalya looni ku kasooli ku nnyaanya. Ye ssente w'eggombala y'Empenja Ggomba Sejirinnya John Bosco agambye nti ekyeya kyakosa nnyo abatuuze sizoni ewedde nga n'ekino ekibatuuseeko nti kigenda kuleetawo enjala olw'okuba sizoni y'okusiga kumpi eweddeko. Olwa Namutiko Wenkuba atonnye olwaleero ayonoonye ebirime byonna omuli kasooli, nnyaanya, pepa n'ebirala. So sizoni erimu kufundikira naye ate abatuuze bakosebwa nnyo. Nkupira omulanga w'ofiisi ya Prime Minister okudduukirira abatuuze baffe. Kura CBS nze Patrick Serugo. Omuduumizi w'enkambi y'amagye eyeekasijjagirwa Masaka akyomedde nnyo abavubuka ab'omulembe guno ye baagambye nti tebaagala kukola nti nga balinda ssente ez'okumukeeka nga bazannya zzaala n'abalala okulindirira nga gavumenti nga balowooza nti eneebateeka ssente mu nsawo. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abadde ku mpimpi ng'okutwa ku nkumula. Adumira enkambi ya UPDF yeekasijjagirwa mu kibuga Masaka Brigade ya General Deus Sandy asinzidde ku kigo kya St. John Mary Vianney Mutukula Parish ku mukolo ogw'okusonda ensimbi ez'okumaliza pulojekiti y'ekifo kino ey'amayumba. N'agamba nti ensangi zino abavubuka bangi babuzaabuziddwa nga tebakyayagala kukola. N'agamba nti teri gavumenti ejja kuleeta ssente n'eziteeka mu nsawo z'abantu nga ne Bayibuli agambye ekyogerako nti Katonda tateeka mukisa ku ssowaani okutali mmere. Tuina chance ya kukola tukole muve ku bintu by'abantu abajja ne batulimba limba especially bagenda ne bagamba nti nga tutuuse mu ntebe ebintu byonna tuzibugonjola banaye sokukole naye ebyokulinda ntino saagala kukola waliwo gavumenti ejja kuleeta sente banaye sibiwagira. Ku ky'oluguudo oluva e Masaka okudde Mutukula oluli mu mbeera embi ennyo, Brigade ya General Sandy yagumizza abakozesa oluguudo lino n'agamba nti kyamanyi lugenda kukolebwa ate mu bwangu essaawa yonna.
awadde ya kakade kensimbi kumulimo gunonga naba Friends of Gluton naba kulembe drum senkuruwa uwechibina chino Godfrey Semiaru bawadde ya nsimbi ezisobye mu bukadde butano ngensimbi obukadde kumi mumpeke nenda obukadde mukaga mukwetema n'emigogo gy'amabati abiri zezisondeddwa ku project yekerezia eye mutukula nga project eno yetaaga ensimbi ezisoba mu bukadde atano mu musanvu n'ekitundu okugimaliriza bwana mukulu webwe Safari Emmanuel bukulu nyanzi owakabi naye akatiriza nnyo okukola naddala mu bavubuka n'agamba nti balina okukola ennyo takola omutima ogutakulembere takola obeera wakashopi ya devu ulisolo nonya kigumbi aya asenta azijewoyo akucyokola paulo omutima tugambe tukukwa tayagala kukola ate mukambu ennyo atayagala kukola nokuya alimekola kati tomusange kayinja kula CBS wano emtukula ku parish. Mu mawulire ag'ebyemizannyo liigi y'ababinywere eya Uganda Premier League egenda kuddamu okuzannyibwa olwaleero n'emipiira esatu mu bisaawe eby'enjawulo naye ng'omupiira ogusuubirwa okubeerako n'obugombe guli wakati wa Vipers ne Arua Hill mu kisaawe kya St Mary's Kitende. Vipers ejja mu mupiira guno nga bibadde tebinagitambulira bulungi era nga ya mwenda n'obubonero munaana okuva mipiira etaano ate Arua Hill ya mukaaga n'obubonero kkumi okuva mipiira etaano. Mu mipiira emirala Bright Stars egenda kutunka ne Ondu Paraka mu kisaawe Kavumba ate Maroons egenda kutunka ne Black Power mu kisaawe Luzira era emipiira gyonna gitandika ku saawa 10 ez'olweggulo. Kirabu ya Bulu ekyakulembedde liigi eno n'obubonero 14 okuva mipiira 7 Wakiso Giants ya 12 n'obubonero 14 nayo okuva mipiira 7 Villa Jogo Salongo ya 3 n'obubonero 13 ate Ondu Paraka yekobedde n'akabonero kamu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles amabaati g'oseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo gakolebwa Uganda Bati ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunire empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu essimu 0750598011. Ekibiina ky'amawanga amagatte kirangiridde nti kaakana abantu abali mu nsi muno baweze biliyoni 8 oba obukadde 8 ate nga bakyeyongera obungi ekigenda okwongera okusaawo okuvuganyiza ebyobugagga omutonzi byeyasa mu nsi eno. Kitegeeza nti mu myaka 11 gyokka abantu abali mu nsi muno beeyongeddeko abantu akawumbi kalamba kubanga abantu baawera biliyoni 7 mu 2011 nga kitegeeza nti abantu bakulidde ku misinde mingi nnyo. Ekibiina kya mawanga magatte kirangiridde nti kiteebereza nti kyakutwala emyaka nga 15 abantu okuwera biliyoni 9 nga kyakubaawo nga mu 2037 so nga kisuubira abantu okuwera biliyoni 10 mu 2008. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba zafama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakwetele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka we mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0733 5531 Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Switzerland yensi esinga endala zonna mu sengendo sensi okutunda zaabu waayo ebweru ng'avaamu ddoola obukadde 6.3 omwaka. Bungereza ya 2 n'eddoola obukadde 2.5 zejja mu zaabu gwetunda ebweru. Amerika ya 3 n'eddoola obukadde 18 okuva mu zaabu gwetunda ebweru so nga South Africa ya 4 n'ezza nga zaabu emujjamu ddoola obukadde 17 kw'oyo gwetunda ebweru. Australia ya 5 n'eddoola kadde 16 okuva mu zaabu gwetunda ebweru. United Arab Emirates ya 6 Canada ya 7 Hong Kong ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tudingana ku saawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.